Mubende TV. With ease we go global. Uba kukudde bulungi nga kitegeeza nti bigenda kusikibwa ebigimusa ebyo okuyita mu kutuli bigenda bifuuke bya mugaso olw'ensonga eyo ebikozeseddwa. Tukusuubira okubanga mu sizoni eno togenda kukola mistake eyo ssaawa 6 gwa misana 7 nnya kitundu oli mu kufuuyira kigimusa. Jangu akawungeezi obe ng'ofuuyira ekigimusa ekyo. Waliwo bannaffe bano abaweereza abakozi mu nnimiro genda ofuuyirira ekigimusa. Mutufu abakozi namwe mubeeremu ekisa obudde buba bugenze tukola ki tofuuyira. Fuuyira akawungeezi ekigimusa kiryoke kirage omulamwa gwakyo lwaki kyakoze eki kyafuuyiziddwa. Mu programu za gavumenti tulina enteekateeka gye bayita eya SCDP. Programu eno ya e-voucher. E-voucher omulimi ogenda kuba oleeta ebitundu 33 ku 100. Gavumenti ekutereka ebitundu 67 ku 100. Tutunuulidde ebibiina ebirima kasooli, ebijanjaalo, muwogo wamu n'emmwanyi. Abalimi bano bateekwa okuba nga bali mu gurupu. Naye inputs ezigenda okufuna zigenda kuba nga bwa buli memba nkiwa kubamu abakolifayinza abagenda okuba nga batusaplayinga fako mu mweri. Abalimi bajja kujjayo nga batuna ebirime n'amaduuka agatwetoolodde era mujja kuba mukola ki mugamanya. Omukolo eno mujje mufune mugende balimisa ab'enjawulo musobole okweregistaringa nga groups zammwe. Eri enkola ebaddewo emabega ey'okugaba kasooli ku magombolola ey'okugenda nga tumaasa emmwanyi ebibolo yegenze gw'amaanyi. Kati ebibiina bye tutunuulidde eprogramu bagiyita ya e-voucher cluster development program kati gyetulimu nti omulimi kennyini tugamba agenda okulima yiika ya kasooli oleeta emitwalo 14,805. Gavumenti nekuteerako emitwalo 33 mu 1,500. Nojja n'ogenda n'olima kasooli. Tutunuulidde inputs zokka ekibadde kikutawaanya nti inputs bye tutunuulidde n'ogenda n'okola ki olimanga gwe individual nga gwe omulimi omu. Mugira mu gurupu naye ebintu obifunanga ki nga gwe omulimi omu. Kati ngende ku balimisa bammwe ab'amagombola ag'enjawulo tuli mu cluster 9 Kyegeregwa, Kyenjojo, Kakumiro, Kibaale, wano Mubende. Mugende mu balimisa ab'enjawulo mubeere nga mukola ki muregistaringa. Programu yatandise buli mulimi yenna genda n'emitwalo 14,805 babe nga bakuregistaringa bene obenga omanya wa ogenda okujja ebintu. Then tulina ne programu eya variation era ebitundu 233. Oyinza okuba oyagala kyuma kikuba kasooli oba kikuba mmwanyi oba kya bijanjaalo genda programu eyo bweri nawe oleeta ebitundu 33. Gavumenti nekuteerako ebitundu 67 ku 100. Programu eno ya World Bank egenda tambula emyaka 3. So tubadde tubasaba abalimi bonna abatuwuliriza mugende balimisa bammwe ab'amagombolola programu eno gyeri basobole okuba nga bakola ki nga bakuwandiika. Mwaba Mubende municipality ku Lwokubiri ssaawa 3 tulina meeting era ebibiina byonna ebigenda okuganyulwa mu programu eno eya CDP mujje ku Mubende municipality mumanyi programu engeri ziba nga zigenda otambulamu. Tebagenda kubawa ssente wabula babawa bikozesebwa naye nga basapulaya baffe be bano bennyini abali mu bitundu. Kati wano Fakomu yayiseemu kubanga egenda kubanga etusapulayinga n'amaduuka amaki amalala agagenda okubanga gano n'ebikozesebwa mu nnimiro ez'enjawulo. Abakulu bangi bagenda kuba bakyagenda mu maaso okusomesa. Tubadde tubasaba abawuliriza baffe mubeereyo wabula ali okumpi osobola okujja wano ku Panorama naawe n'obaako ebirowoozo by'okubaganya. Olwaleero tweyanze kuwuliriza tweyanzeege. Webali nnyo gavumenti efunirawa abantu bajja kufuna mukisa ku gavumenti efunirawa bw'eba empadde ebyayo. Tweyanziza gavumenti efuniramuwa bali nnyo tugende tuzitunde quality market gavumenti efunemu omusolo kyekibone kasooli era omulima n'abala nnyo era gavumenti terina weefiirirwamu nti abalimi mubeera obulungi n'omusolo tukola ki tubeera nagwo. Kale tujja kufuniramu ffe mudda nga gwe omulimi osoose kukola ki kuba bulungi. Tulukira tuli ku vision 44-24 enda kubanga twala musomo mu maaso awo abali wano n'abali ebweru eyo mujja kubanga mufuna omukisa oba oliawo okumubuuzako ku bibuuzo nga tutwala mu ekyo ekitundu ekigenda okuddirira mu dakiika si nnyingi okuva kati. Amukana akadde atuwuliriza ku radio zonna tugamba katuneko omukulu okuvako mu East African States atwaleko mu dakiika 1-2 n'oluvannyuma
nkubuulire ki ekigenda okuba nga kiddako. Bassebo ne banyabo abatuwuliriza ku malediyo gonna, Emubende, Mityana n'ebitundu ebirinaanyeewo, amannya yenze Kigozi Herbert okuva mu kampani enkozi y'ensigo ate era batuzaako n'ebikozesebwa mu nnimiro eby'omulembe eyitibwa East African Seed wamu ne muganda waayo Agriscope Africa Limited. East African Seed tulina brands zisatu. Tulina East African Seed yennyini ng'ekola nga Mark Company, eyo yeekulira zonna, ne tubeera ne Agriscope eyo ne section ey'eddagala. Buli bw'olaba eddagala nga liriko Agriscope Africa Limited, manya ti product gy'okutte eva mu banno aba East African Seed. Tulina Sayova oba bamu bagiyita Siova, eyo nno yeemakinga hybrid zaffe. Senga osanga hybrid yonna ng'eri katale wonna w'oba oli nga tolabako kagambo Sayova oba Siova nga bamutera okukyogera, eba tevudde waffe. Tulina ebintu bingi nnyo eby'omulembe omulimi byajja okwetaaga sizoni eno okukozesa okubaako watuuka mu bulimi. Tulina watermelon ekyasinza okukwata akati ate ng'ewoomera ddala, era batera okubeera ku lediyo ntera bagamba nti sirinnya bunnya wabula sukaali ddala. Bw'ogula watermelon eno eya sukaali ng'ogisanze katale ky'olya aba sukaali yennyini. Nolwekyo omulimi yenna owa watermelon weeyune watermelon sukaali F1 olabike nga nawo obeera omu ku abo abafuna mu kulima watermelon. Nga tuvudde awo tulina kasooli ajja otuyambako mu sizoni eno ennyimpi tetugendamu. Tulina kasooli owa pana, abantu mubadde mwemulugunya pana bamutupula, mujje mufune pana omutuufu okuva mu East African Seed atali mutupule. Pana g'ogenda okusimba baneiba beebuuze nti ate ensigo kyeyo gye wasimba, obagambe nti pana babakane kuba nfunye complaints nyingi nga baŋŋamba pana mutupule. Ffe tulina pana ow'omulembe g'ojja okusimba mu nnimiro yo ofune n'abalambuzi. Tetukomyeko, tulina ensigo empya ey'omulembe ekumira omusana nga bwe tugenda mu sizoni eno ennyimpi. Tulina ensigo y'akasooli gye tuyita long 8H, eyo ngumu nnyo ate ekula mangu ate ya minwe ebiri. Nolwekyo omulimi bw'oba nga tututte pana gezaako ku long 8H ojja kufuna mu kasooli. Nga bwe mbagambe nti tulina side eya Agriscope, ojja kutunulira nti mu kasooli tulina akawuka akatera okututawaanya ennyo naddala mu biseera eby'omusana ke tuyita kafolo amewaamu aba obamu mukayita akasaanyi. Ojja kwetegereza nti senga ofuna Profecron ojja kukagoba. Tulina eddagala tuyita Agron pya nnyo, tuliyita Agron 8SC, era nno likoola ebikajjo ne likoola ensuku ne litta omuddo mu bibala eby'enjawulo naddala emicungwa n'emiyembe. Nolwekyo bw'oba olina Agron togenda kubonaabona na muddo mu bibala byo kazibe ennaanansi yadde ebikajjo yadde ensuku. Tulina eddagala ly'omuddo eritasosola lye tuyita Ascoset, ddagala lya mulembe nnyo, ku katale kweriri ne kufako mw'osobola okulisangawo. Nolwekyo omulimi waffe ali ayagala okutta omuddo jangu weeyuna eddagala lino. Nga sinneerabira tulina ennyaanya empya egumira Kiwotokwa, tukizudde nti abalimi baffe babonaabona nnyo olwa Kiwotokwa. Tulina ennyaanya tuyita Safa F1, eyo nnyaanya egumira Kiwotokwa. Era amaaso awo tujja kuba tubayita, tulina demo Ekatoma ab'Emubende tujja kuba tubayita mujje mukirabeko nga tugitongoza. Nolwekyo omulimu w'ennyaanya tokyalina kubeera eyo ne weekunyiza n'obonaabona ennaku neekulumira eyo. N'obugambo obutono kankomaawo mwebale okunkuliriza. Abaagala okunfuna ennamba y'essimu 0758 37 66 03. Aba MTN 0785 0785 49 45 tujja kuba tuwuliziganya okulaba nga obulimi tukutwala mu maaso. Mwebale nnyo tweyanzege muganda waffe okuvako mu kampuni ya East African Seeds. Babagambye leero tulina kampunies nnyingi ezisa olwaliro okubeerawo nga tugulawo sizoni 2020 akatwegattako ku radio gy'otukwatiddeko
tugamba tuli live yenze Kibalama Yusuf Kato kola ne Mubende FM songa tuli live ku Heart FM tuli live ku Topic FM Point FM Beat FM bona pamo kuba Etiana songa tuli live ku community radio ne ku kuba online okwa Mubende TV live abwetu betambula mpola kino kintu kyagidwa mikwano gya baba mu Uganda n'amakampuni agenjawulo okulaba tukulawo sizoni 2020 mudakiika 2 kampo mukisa omukulu okuvako mu Aponye ayogereko naffe mudakiika 2 n'oluvannyuma tulabike nga tweyongerayo mu nteekateeka yaffe eyaleero naye nga batuwuliriza ku mikutu gyonna tubagamba nti mwebale nnyo tumpisizayo akadde leero atukulawo sizoni tulina omusomesa omukulu addako maaso awo mukulu yiga Patrick Sebo tukwaniriza Zanyo, amanya yenze Dawson Kasaga Celestine, yenze project manager owa Aponye Uganda Limited, nga tubesingira Mubende. Mubende no fenga abaponye tukola emirimu mingi era mutumanyinga abasuubuzi, fe tuli basuubuzi babirime nga kasooli ebijanjaalo era naye nga abasinga bamanyi nti tukola mu kasooli. Omulamwa gwa leero tukujoyininze olw'ensonga nti abalimi baffe twagala balabe nti nno balima kasooli ow'omulembe gwe tuyita hybrid oba ate nga tulaba engeri gye bakozesaamu amadagala ago ga agrochemicals. So twagala okugamba abantu baffe oba abalimi baffe tukavaringa ebya district okuva mu Mubende tugende Kakumiro tugende Kyenjojo tugenda Kyegegwa awo bonna abalimi tubatuukako naye tubagamba nti nno enkozesa y'amadagala erina okuba nga nkulu nnyo kubanga eaffectinga oba ekosa engeri omutindo gwo ogwa kasooli ogenda okubeera. Abangi kummwe mumanyi okufuuyira kasooli duumu nga mulowooza muli kugoba ebiwuka kuva mu kasooli. Mumanyi okukwata amadagala ge twandibadde tuteeka wansi tuyita pallet gwe ne muteeka mu kasooli. So that is agrochemical use. Ffe ngaffe abaaponye tubagamba nti twagala tukuume omutindo gwa kasooli nga tugoberera enkozesa ey'amadagala eno mu butuufu kubanga bw'obikozesa obubi ffe tukitwalanga omutindo ogutali omutuufu era oleeta kasooli ng'oyo ku factory tumugoba. Tubagamba nti bannange mugende maaso okubanga mulima kasooli ono kubanga kyekirime ekikyatutadde ku mulembe. Tugezaako okulaba nti naffe abalimi baffe tukolagana nabo tubasapootinga tubawa extension services tubawa obuuma tubawa ebyokukozesa tulabe nti nno omutindo gwa kasooli tugukuuma era tuguteeka ku mulembe nga Uganda yaffe bwegamba kubanga pulezidenti yagamba tulina okulaba nti tukuuma omutindo gwa kasooli kubanga akatali kali maaso eyo. Neyanziza nnyo neyanzeke twenze nnyo tweyanzireke ssebo tuwuliriza tukwebaza okuba nga okyatambula naffe empolampola wano nga tugulawo sizoni omwaka 2020 amukana akadde ojja kunzikiriza anyanizeeko omukulu gwe bayita Stephen mudakiika emu wakiri obuzeeko ko ku bantu. Neyanza ssebo neyanzenge MC wa program eno mwena abenkumidde mu Proza Radio eziri mu Mubende, Mityana awamu ne Kakumiro. Mwebale nnyo mwebale ddala okubeera ku program naddala nga tweteekateekera season eno gye tugendamu mu mwaka guno omupya 2020. Amanya gange nze Ndagijimana Stephen nga ndi kansala okuva Kansambye Madudu nga nange neetabye wano kubanga nange ndi mulimi ate era ebyobulimi byebinyimirizaako. Naye mu byonna neebaza abantu baffe naddala bamanyi nti okulima bizinesi. Abasinga obulungi bamanyi nti okulima si bizinesi. Okulima bizinesi abantu baffe betulabye nga mu butuufu bafunyemu ssente era nga baweedde abaana baabwe bazimbye amaka amalungi nga n'okwevuga beevuga. Awo n'okulima abasinga obulungi mwali mukitwala nti kya kisiraani oba okulima kw'oyo omuntu ataasoma naye ate okulima mulimu gw'amaanyi. Ate era ekirala abasinga obulungi bagamba nti
banoonya ssente. Olwosanga abantu nga batambula nti banoonya ssente, naye ssente ziri mu kulima. Okulima wokkawokka ye bizinesi gy'olinza okukola n'otasalwa. Kuba bw'olima tosula mu nnimiro ng'obisse by'olimye bulangiti oba ng'otaddeyo abasirikale kubikuuma. Naye bw'olima ate Katonda tuyamba ffe wano e Uganda enkuba etonnya mu budde oganyulwamu. Abasinga obungi bali mu bulamu bulungi naye tebali bulamu bwa kugagawala. Osanga oli ng'alina kampuni gy'akolera, emmotoka gy'avuga ya kampuni, emmere gy'alya ya kampuni, bamusasula akasente n'alowooza nti mugagga olw'okuba emmotoka gy'avuga ya kampuni alya bulungi, ennyumba bamusasulira n'alowooza nti mugagga. Naye obugagga y'oyo omuntu alina omulimu gw'akola. Omulimu kwe kulima. Abasinga obungi bamanyi nti okulima si mulimu, okulima nagwo mulimu ng'emirimu emirala. Awo nno mikwano gyaffe mwenywereze mu bulimi mwe muli ssente zokka zokka. Abantu b'e Madudu ekabweyakiza tugenda kubeera olunaku olw'enkya okuva ssaawa 3 ez'okumakya. Mukwate obudde, tugenda kubeera ne Ssaabalimi wa Uganda Patrick Iga. Abantu b'e Kabweyakiza, Kansambya, Moma, Luteete, Mbuya, Kabulamuliro, Kakenzi, Naluwondwa, Kikoma ne Butolongo. Abantu baawo Ekitenga mukunganire awo ssaawa 3 ez'okumakya. Weziwera 8 omukulu ajja kuba agenzi. Mukwate obudde tufune amagezi muliro bwe gugwako ewuwo ogwonamweranwawo. Mbagaliza akaseera akalungi awamu n'okuwuliza pulogulaamu eno paka wenaggwera. Tuli mu kuggulawo sizoni nga bwe nabategeeza bakatwegatako mwebale nnyo okubanga mutuwuliriza n'okwanirizaako abakulu era abakatwegatako mwebale kubanga mutuuka mu kifo kino. Tunalwe Patrick Mulindwa yaliko mpaka palamenti w'Ekasambya kyokka nga akyayagala entebe eyo bagimwongeremu ne ku mulundi guno agamba nti akasukaali akyayina atwegaseeko wano era y'omu ku bagenda okubeera abawogezi baffe ab'olunaku olwaleero. Akakati kampita omukulu commercial officer wa municipality atongereko mu dakiika nga 2 katongereko mu dakiika nga 2 akatumuwa omukisa atuwulire tabagala tulina kampuni ez'ebyobulimi tulina n'abakugu mu mirimu gino gye tulimu egy'ebyobulimi nteekako obusuubuzi sebo tusanyusa okulaba. Webale nnyo MC. Amannya gange nze Kigozi Musaazi James, nanze principal commercial officer wa Mende Municipal Council. Naye nze nja kwongera ku kintu ky'abalimi okulaba nga tweyongera okwegatta okukolera awamu. Wakakati kyekifo ekikulu ekisinza okutuleetera obuzibu n'okulaba nga tusobola okuba ebintu ebirime byaffe nga tuteeka ku mutindo okuba nga tunaffe tuli exportinga wabuli wa Uganda. Kubanga ennaku zino osanga omunnakenya n'ajja ekasubende kiro ya kasooli n'agigula mu siringi 9 naye n'agenda n'agitunda ku siringi 10,000 ate n'amutwala wa food program nemugula ku kasanvu 5 ng'ali e Kenya ate ne bamuleeta mu kampusi za kyaka. Sate singa twali tukolera wamu especially abali mu kitundu ekimu ne tusobola okuba nga ffenna tusobola okuterekera awantu awamu, kiba kitegeeza nti tulina amaanyi agasobola okulongoosa ebirime byaffe ebituuka ku mutindo ate nababadde batugulako ku bbeeyi eyo nga basobola omugulira wano emuwenge nga tebagenzeeyo. Wiiki singa 2 twali tufunye omusomo wano okugenda okuleeta warehouse CTCC nti omulimi tokyasaana kunoonya ssente oba kudondola kutunda musirigo nga gukyaliko. Ojja kuba oddira ng'oleeta kasooliwo ng'omuteeka ekyuma kyako kigenda kuba layisinsi kindoza mu wiiki singa 2 okuva kaakati nti oleeta kasooliwo ne bamuregestaringa n'ofuna receipt n'osobola okugenda mu banka n'ofuna looni nga totaddeeyo yapa yattaka. Naye tujja kwongera okugisomesa eri abalimi n'abasuubuzi tulabe nga ffenna tusobola okukolera awamu buli muntu ng'afunamu mu ngeri emu eba endala. Kubanga kati ennaku zino kasooli ali ku siringi 10 olukka wansi naye ate tusobola okufuna abaguzi abasobola omugula ku 14 singa abanga ali mu quality oba ku mutindo omulungi ennyo. Kale kwegamba nze kankubiriza abantu tulabe nga twongera okwegattira wamu cooperative growers wansi mu parishes oba mu sub counties then era nkuba omulanga nti
abo abaali mu musomo luli tugenda kuddamu tusinkane tulabe nga tusobola okukola ekibiina ekyaffe ekyawamu ekisobola okutumbula ebirime byaffe. Tewebale. Tuyanza nnyo tweyanzirege Ssebo omukulu webale nnyo lw'ekyo kyotuwadde webale nakujja nakuwa kitiibwa kuyitibwako wano. Amukana akadde kampita omukulu Honorable Patrick Mulindwa atubuuseeko anotuwayoko ku package naye nga mpuliriza ku mikutu egy'enjawulo webale kubanga otaddeko rediyo n'okuyisaawo akadde kino kipya kyanjawulo era kitandikiddwa mikwano gyaffe abapampo mu Uganda wali Mubende ng'atuggulawo sizoni y'omwaka guno era maaso nga dakika si nnyingi tugenda kukulira ku mukulu Patrick Yiga ng'atuwulira butya bwe tuyinza okukola okuyita mu sizoni eno mu kulima okw'okugaggawala. Ssebo tukwanirizaako bonaleero. Abatuwuliriza mwenna buli bamusinziira mikutu egy'enjawulo njagala okubalamusa Mulindwa Patrick omulimi ate omusomesa nga nva musaza ly'e Kasambya otawuli y'e Kasambya awo. Ndi wano olwaleero okwongera okukaatiriza n'okutema amakubo butya bwe tuyinza okulaba nga omulimi wa Mubende omulimi wa Kasambya omulunzi afuna essanyu ku mutima gwe ng'ayita mu kukola byakola mu nnimiro ne ku faamu ye. Tuli kumu n'abafako mu Uganda abatuuliza munawula omusinziira abagambye tutakutema mpenda tulabe nga omulimi lwogenda okukola ekintu oteekamu kubala nomanya nti kino kinfiiriza kino kinfunyisa. Twagala nnyo okulima kasooli kirungi naye ate wandibaze nnyo nomanya muvaamu kyenkanaki notunuulira olusuku nomanya muvaamu kyenkanaki ate akatungulu kavaamu kyenkanaki ate emboga zo zinza kuvaamu kyenkanaki buli yiika ate ennyanya ziyinza kukola zitya notayingira kulima olwokuba ogenda kikunyumira kungulu kiyingiremu olwokuba kijja kukuwa ssente osanyuke ate ofune n'obukuku okuva ku bamanyi endala bano banafa bafako mu Uganda buno obumanyi kijja kuyamba okulaba nga ogaziya amagoba g'ofuna mu bulimi ogenda kusimba bbanga ki osimbira mu budde ki byogenda okukola ogenda kukosa ddagala ki byonna ebyo tusuubira nti omuntu twandimuwadde nga okola afuna amagoba atalimira lubuto lwokka era byetwagala okugendako. Nze nga asizidde mu ggombolola musaga y'e Kasambya bannakasambya ndi mu kubayitayitamu nga mbasaba tukyuseeko tusse amaanyi mangi ku kintu kitwakolanga edda ekyokulima ensuku nga tulima ensuku ez'omulembe twali tulima ensuku anokanakana n'abantu abali mu Angole abantu abali Isingiro abantu abali Embalala naye akawuka bwe kajja ensuku twaziddukamu netutandika ebirime ebipya ate bitafunya nnyo mu Namubende. N'olwekyo ng'omukulembeze ndowooza yessaawa era kekadde twejjukanye ebintu tuyinza okukola olusuku ku ttaka ekkadde ku ttaka etali lirungi nnyo naye nga tukozesa amagezi ag'omulembe tuzeewo ensuku zaffe olusuku yiika emu ng'ogirabiridde bulungi efuna wakati w'obukadde 13 n'obukadde 26 buli mwaka bwogeraganya ne kasooli yiika emu eya kasooli wane Mubende ebala ensawo 7 bw'okubyamu siringi 10 gy'emitwalo 7 buli sizoni ziba 2 mu mwaka weesanga omulimi onoonya akadde kamu n'emitwalo 4 omwaka mulamba omwana wa Tomadye Makerere asasule buli simesita akamu n'ekitundu nga gw'ofuna kamwana omwaka. Ekyo tutunulira ebintu ebyo tunulira buli kirime kizza amagoba ga ssente mmeka tukiyita annual gitunuulire nnyo ekimu ekyogenda okulima kizizza mmeka ku buli 10 zotaddemu bwe kiba kizza ntono tokyesibaako kirimire kukifunamu mmere yokka kirimire kifunamu mmere yokka naye tokirimira magoba
ne bannaffe abalungi nabo tubakubiriza temukola bulungi bwokka kubanga omuntu mu butonde bwe yeetaaga okulya n'okunywa osobola okufuna ennyama amata n'ebirala mu kulunda naye nawe ogeza kuteekawo obulimi bino byo bitalina mugaso obusa n'omusulo n'ebirala bikuyamba okujimusa ennimiro yo eyo eba ya bitoko oba ya mwanyi oba ekintu ekirala kyonna kyonna kitwagala okukola twagala buli mu maka musaza lekasambya mubende nawe olawezituuka babe nga bakola ebintu bya mirundi ebiri nga bakola obulimi bufune mu bulungi n'obulungi bufune mu bulimi nga birowooza nti wandibisudde mu bulimi ate obigabula ensolo zo nezibirya ate ebiwandisudde mu bulungi n'obigabula ennimiro n'ebirya naye nga byonna biyambagana. So bannaffe bannamubende n'abatuwuliriza mwenna tuli wano okulaba tugabana nammwe obukugu nga bababuulidde Ssaabalimi omwami Yiga Patrick naffe bannakasambya atusuulidde omutima atusuulidde omwoyo. Enkya ku ssaawa 7 ez'emisana tujja kuba naye mu tawuni y'e Mugungulu ajja kubazze okutongoza omukago gwaffe ne bannakasambya ffenna ng'asinziira mu ggombolola ye Bagezza. So njagala okukunga abantu bonna ab'emiruka egy'Abagezza, Jjoojolo, Mugungulu ne Kalagala, mwenna abalimi n'abalunzi mujje awo kasaawa kamukyala Jeeni ku ssaawa 7 otujja okusinkana Ssaabalimi natutongera okuwagala obwongo kutyaba tuyinza okufuna mu bulimi n'obulunzi nga tunoonyamu amagoba tulimira lubuto lwokka. N'abantu mwonna mwenna ab'egolodde awo, ab'ekibalinga, ab'ekigando, ab'amagombolo n'amalala agatono ag'egolodde awo, namwe mujje tukuŋŋaanire awo ssaawa 7 kyalwa 6 tusinkane Ssaabalimi tuveko kitumuyigako obagala okufaanira ekiswa semberere naawe ofune kalanga eyakyo kubeera okuba naawe omulimi asemberere Ssaabalimi jangu omuwulirize jangu omusemberere nkoleko omukwano osobola okukola nti naawe nakyomujjako ekinakulaakulanya famire yo, kikulakulanye ekitundu kyo, kikulakulanye Uganda, twalira wamu. Nekyo mbasaba mwenna abatuwuliriza temutambuza kalimi, tambule ffenna nga tugezaho okulaba nga tugatta ebirowoozo, tugatta amagezi okukulaakulanya obulimi n'obulunzi kubanga ye bizinensi yaffe gyetukola era tuyimirizaawo tugyongeremu bwongezi bumanyi n'obukugu tujja kuba basanyufu kikindula kyaffe kozi era omuntu abadde omubaka ate nga asubira okuba omubaka abantu bayinza okugamba tugamba tulimira tuluwulire tunalumulira awatugawa ku mataka ensonga eyo ngikutteko n'amaanyi mangi era njaginyweza nnyo nga ndi mu palamenti okulaba nga omulimi n'omulunzi tagobaganyizibwa ku kibanja kyekwali ne ku ttaka lye. Olwayo tugunjizaawo enkola mu bitundu ebitalimu balandiroodi watali okugenda mu kooti tufuna court orders tugulawo akawunti mumanya landoodi ataliiwo netumuwa obusuulu bwe walingira sange obusuulu bunabukolaki bwebuli kikoze ekalo kalungi olwayo tuguddewo akawunti yayo tusuubira okuba nti buli muntu ali mu byekafunda ezi ajja kusobola okuwa obusuulu abenga mugumu ku kibanja kye kubanga obusuulu yensonga yokka ekugobya ku ttaka n'obusonga sobola obutonotono obutayinza kusawundinga mu kooti ensonga enkulu ebeera yabutaba busuulu. Mwebale nnyo mwebale ddala mwongere okutuwuliriza. Twenza nnyo tweyanzireke mukulu Honorable Patrick Mulindwa. Amakana akadde tugenda kufuna ku afande tuli kumwe tukwanirizaako mu kifo kino ku saidi ya poliisi era tusanyusa okulaba ogenda tubuulizaako ku bantu ndakiika emu bbiri olukuŋŋaana luno lwe tulimu terumenya mateeka lwogera ku nsonga za byabulimi nga ne poliisi ayagala nnyo okukuuma abantu nga bagagga kuba baba bagagga tebajja kwebba. Afande tusanyusa okulaba.
webale nnyo mwami Kibalama basebo n'abanyabo balamusiza mwebale kubeera mu conference eno yenze tuli kumwe Emmanuel kwataganya polisi n'omuntu wa bulijjo nga kiikirire DPC Mubende ali ku mirimu mirala emitongole naye ali wamu nammwe kweni atsindize mulamu omulungi gwa byabulimi naye buli olima nga security nungi eddembe ng'okweriri oliba tiririiwo okulima tikubeererawo so mbakubiriza mwenna oba mugenda kwenyigiramu tukwongera amaanyi mu ebyo bye tubadde tukola koza obulimi n'obulunzi bye tukola tuba tusaana n'okuteeka security kukuuma ebintu byaffe naye bw'okukuuma buli muntu atandika kwekuuma n'okuuma bibyo n'oli n'akuuma bibye nga bwe tukuumagana nnaku zino ogenda kusanga nti abantu bali kuba omwanya bali kungula omwanya ogutanawa okukula bulungi guli muliraanwawo n'agunoga gwe n'omusirikirira ati the end of the day ebbeeyi neefa bwefa esente ne ziba ntono bweziba ntono nafe omusolo esente zitugulira uniform n'omusaala nazo zikendeera zitabeerawo ye tisinga mukola naffe twali gavumenti yalibadde efuna omusolo ogumala mu byobulimi n'obulunzi ente zaffe tuli kuzirunda naye abangi tukyali ku mulembe gw'edda tuzifaako security yaazo tutifa obulwadde baliramu obwo waliyo obulwadde nebagamba kalusupeeri bateeseko karantiini abamuffe tukukusanga tuleeta eno bw'oleeta eno then noleeta security mu kulunda ente zaffe bwezirwala naffe namu abalunzi bajja kubateekako karantiini wano karantiini bwebeera wano abandi tujja kutandika kukaawa school fees tetukyafuna za kugenda mu lwaliro tetunafuna za kukola ki naye gwe wateekawo security bukkiriza ziri nibulusi ne bazireeta no mu faamu yo ne basooka kuzikweka mu faamu yo n'ogende wa chairman akwebaluwa nti ente zivuddewa awo olukoonoona abaanika ku ttaka teeka kweriri tosaana kwanika emmere ku ttaka oba oleeta obulwadde n'omutindo nagwo nigukola ki nigufa nandife mubunaanyizibwa bwaffe kulaba nti amateeka gonna agawisibwa gavumenti parliament na district councils nga zibita mu ordinance ffe tubiteeka mu kukola si ffe tugakola n'obwo bwaliba nti abantu mutuvuma amateeka gamu bapoliisi amateeka gamu ababaka bumulonda bebateekaho amateeka obwamala gwakola ne bagamba abandi abo bateekamu obuyinza bw'okulaba nti amateeka abandi bwe bakola bagagoberera baliwa poliisi mu article 212 tulaba jasi omulimu gwaffe ne tugukola so mpawoninga abo bonna abakungula omwani kutanaba kukola ki okutanaba kubala bulungi bagwanika mu ttaka abaanika muwogo mu ttaka abaanika kasooli mu ttaka abaanika ebijanjalo mu ttaka obulo mu ttaka muwemba mu ttaka ekintu kyonna kyokulya eteeka kweriri tosaana kwanika ekintu wansi bwetuba tuli kwenyigira mu kulima n'okulunda titwerabira kusomesa abaana baffe omutindo gwe tugendamu gwonna gwakahanga oba tewasoma kimusango naye bwoba tosomesa abaana musango emabega mubadde kusaawa n'olima ebibala mutoteesemu ebigimusa toteesemu ebino bita obubuuka bikola ki enente twakuliranga tebateekanga mu nsiko tezikula si gwe mulembe gutuliko gwonna gwetaaga kala naawe bwoba tosomeseza omwana wajja kuba nkagwa taasoma yeti olina chance gyakulaba nti naabusoma omwana wo bwamala P7 naabo bamaze P7 bwamala senior 4 naabo bamaze P7 bwamala university naabo obwekimaze bwagwa naawe obokudde so omulembe gwe tulimu bwe tuba tuli kwenyigira mu bintu bino by'obulimi n'obulunzi obw'omulembe titwerabira security
titwerabira kusomesa abaana, titwerabira n'okukuuma amaka gaffe obutabanguko obutataganyiza ebyenkulaakulana mu sayidi y'obulunzi n'obulimi. Mukazi bw'aba ali kuno baanoba buli lunaku, obulunzi bwe buyinza obutatambula bulungi, n'ennimiro ye eyinza obutatambula bulungi, oba n'okubyanika yaba babikira kubirabirira. So twewala obutabanguko mu maka oba twagala obulunzi bwaffe n'obulimi bwaffe okuba bwa mutindo n'okubuganyirwamu. Bwe tuba tukozesa ebintu bivuddemu nabwo bwe tugenda kulima ffenna nga tusanyuse, netukoola nga tusanyuse, netukungula nga tusanyuse, n'oku munzaani tugendeyo tutunuleko ffenna ebivuddemu n'abaana baganyirwemu, bwongera maanyi mu kukola ebyo by'obulunzi n'obulimi. Bw'otunda ente omwana abadde agiwa amazzi n'alaba nga tagifunyemu, bw'oleeta endala tagiwa ssubi, tagiwa amazzi. So kyetaaga ffenna tubeere n'obuvunaanyizibwa, tukole ekyo kye tusaana kukola, kati twerabidde nti obusinge eddembe security yeri paramount. Poliisi mugyagale nga mukola emirimu gyammwe, naye baagale ffemwe mweffe mwatuwa kubakolera omulimo nga tubakoleramu nga mukwagala kwammwe. So otukuyimiriza lwaki otambuza ente ekiro bwatiuzi gyeri waikalantine n'oleeta bi cooperative tuba tukuyamba. Mukama abankumire, mwebale kubeera ku mukutu. Tuyinza nnyo abagwa Mubende TV online abali ku mikutu gya social media basobola okuba nga batunoonyezaako awo. Akati tulina omusomesa omukulu owaleero ye mukulu Yiga Patrick, naye twadde tutandika nabagambye ogenda kubuuza ekibuuzo kyo kikuddibwemu kansubire nti ebibuuzo mwabitegese mu bungi mu mbeera bwetyo kuba kati tugenze ku kyatubeese wano olwaleero nga ngenda kusaba mukulu Natigo Geoffrey agenda kuba nga ate atubuulira ki ekigenda okuba nga kiddako n'otwaniriza omukulu abeere nga akyongerayo naye nga twebaza mikwano gyaffe abafako olw'okutandika enteekateeka eno. Kino kipya Muguleta Mubende Kakumiro, Muguleta Mubende Guleta Kibale akusana mikwano gyaffe ab'ekyengegwa. Teri kampuni yali efudde gwaliminga fako mukiri kuliko teri kampuni ne gavumenti kino tekikolangako okugyako pulezidenti najja nayogera ku lw'eggwanga ne teri kampuni nekwata mu nsawo yaayo nekulira abalimi obudde nebawa time nga fako Mwami Natigo nkwaniriza. Neyanza nnyo neyanzege purezenta waffe mukulu Kibalama ayogera nammwe. Nze Natigo Geoffrey okuva mu kitongole kya fako mu Uganda era nga tusangibwa Mubende mu maaso ga poliisi enkulu, ate Kampala mu maaso ga Colping Hotel, ate Luweero awali headquarter Kabuwomero bamunaanika Sekamuli. Olunaku lwaleero njagala okwebaza abantu mwenna abatuwuliriza ku mikutu egyo gyonna, era ng'omulamu omukulu twagala omulimi ebibuuzo byo at least ebimu biddibwemu osobole okulima ng'ofunamu mu kulima kwo. Abalimi ne mutafuna waliwo bye mutakola bulungi bye mwetaaga okutereezaamu, era gwe mulamu omukulu ogwaleero oterezeemu waakiri bw'olima ofunemu era okwate kasente. Sigenda kutwala ddakiika ndala kambakwasisa abalimi w'eggwanga nga si mulala mukulu Yiga Patrick abaddeko mu nsi nnyingi, sinyinza obutazimanya kuzimalayo, naye nga munnayuganda atuula wano ewaffe alina amagezi ag'ekikugu ate gasobola okwongerako obe bulungi. Kamukwasa omuzindaalo atwongereyo mu maaso. Nsanyuse nnyo mwenna abampuliriza akaseera kano. Nsooka okutwala okusiima kwange eri ab'ebyokwerinda era neebaza Mukama nti olwaleero ate era ndabyeko kyentera okulaba ku faamu waffe eyo. Ekikulu ekimu ku binsanyudde olwaleero kwe kulaba ku bapoliisi. Abamu poliisi bagitegeera bwe banayo yalema akola emikweyanjula eri bantu bulungi, naye nze ng'atambuddeko mu buli nsi zonna buli ekibaawo poliisi yebaawo. Poliisi yesobola okutaasa ng'obudde bulatuliri emintu butekituukako. Poliisi yesobola okutaasa nga babiri bw'otu yenna buli ekigwawo osooka kutuukira ku poliisi. Tolina musango gy'oli kuwaaba n'okutwala mu kkooti ng'owa poliisi tabaddeeko omukono gwe teguliko. So olunaku lw'olwaleero nsanyuse nnyo abatuwuliriza mwenna nti
bulijjo abantu baffe beetaaga kuyigiriza oba tebamanyi naye poliisi bwevaayo n'ekikola ate olwaleero nakyo nange ekisiimye mu nsiima ey'enjawulo. Amannya mbapita Yiga Patrick, Ssaabalimi wa Uganda. Abamu muyinza okuba gwe mulundi gwammwe okusoosa okuba nga mumpulira, naye waliwo omwami omu yawummula amagye tubadde naye aŋambye mwami Yiga nawummula amagye naye bwe mpulidde nti mwami Yiga kujja wano nenyimuka nenzija ne ngawaakye nenzija enkulabeko. Nsooka okutwala okwebaza disitulikiti y'e Mubende ne Greater Mubende yonna eyawamu okutwalira wamu ne Mukulula Kigo. Abantu baffe mwenna abakkiriza ne mukola kino ekitali kya bulijjo ne muba nga basobodde okutukonekitinga ku mpuliziganya zonna. Ffenna omulimu gwaffe omukulu kusomesa bantu. Tulabe ng'omuntu bw'omusomesa ze kyennazuula abali mu nzikiriza yaffe ekikristaale. Yesu yalonda abayigirizwa 12 n'amala n'abatwala n'abakuba kipindi ekya siyaasa n'abamatiza. Abantu 12 bakyusa ensi yonna. Mumenti tulina olunaku lwa Krisimansi tutimba obutaala ensi amakolero gakola kaadi gakola naye omusajja n'abasajja be 12 bokasa bamumatira ne bamutegeera emyaka 3 yonno teyogera nabbanga ddene myaka eki ensi yonna yali amaze ogifunika. So kitegeeza omuntu oyinza okuba olyawo toweetaaga kwogera nnyo naye kasita oba nga byoyogera bikola amakulu bisigala ku mitima gy'abantu ate abantu babikola ate baba nga babikola nga balajjamu ekirungi. N'olwekyo neebaza abantu abakuleeta Mubende mumpulirize ebbanga ddene abamu mwakampulira naye nze najja mu Mubende okutandika okusomesa Mubende mu 2008 ndi mu Mubende muno. Bwe nnyingidde 2010 ne bagamba bange waliwo bwenzudde wendaba ssente ensente ndaba kulabawo nti kiki kulima abamu ne bagamba nyumira kitwalima alimadda bajjajjaffe balimye ebintu biganye kitanga alimye ebyagaana ne baba kati nze ngenda kubeera kyankulabirako. 2014 bwe baali balonda omuntu asinga okulima obulungi mu Uganda n'okukola amagoba mu kulima atali asiiba mu nnimiro nze sisiiba mu nnimiro. Nagamba abantu nti okulima kasooli kweka 4 nze nnima kweka emu nekusinza amagoba. Okulima olusu kweka 20 nnima eka 5 nekusinga amagoba. Omusajja najja kudakirana nti nze mbewu omusajja alunda ente egi ng'agijja mu liita 8. Mumanyi nti wano nagendako ku faamu ya Saamu Kuteesa onaleko nga teninanjevaamu liita ziwera 30 oba 2 naye omusajja alunda ente ye naawe tebereza abampuliriza abali waliwo n'abatulabako wano. Omuntu bwakuwetemu ogijja mu liita 9 oba togagawadde okyetaaga ki oyinza ogaa nagenze noonye turakita ngenda obangule takisi yaki. Kati kitegeeza n'okulima Uganda tuli obukaddaana tuteekwa okusisimuka tudde engulu nga tuteekwa okuba tukozesa abatono be tulina ne tufuna kinene nnyo. Ekyo kyekirowoozo kyenjagala bannamubende mumpulirize. Bw'onooba olima eka ya kasooli n'ojjamu ensawo 3 oba 5 wandigenze n'onoonyayo omulimu omulala naye nga tonaba kunoonya njagala okubuulira kino. Osobola okulima eka emu n'ojjamu ensawo ezisoba mu 15. Ekitutegekesa nenzija nenjogera soogera bwogezi wabula njogera ate nemmala nembayita nemulabako ku bye tukola. Essaawa zetuba nazo ku lediyo ziba ntono era lediyo kuwa obudde buno bwonna nojja n'osomesa abantu. Simanyi mbakubanga mbalabako buli mukulu n'ali mugudde mu kifuba nange naye oba nange mbaweeyo katwipu nyinza obutabasasulira olwokubanga bizonga nti batwaligenzeko nina olukuŋŋaana kati lugenda lwentegeka lutegeka Canada luli ku Facebook n'akani yange luli Canada naye oba biganye bw'oba bwolinawo ssente sigamba mu mwenna abampuliza n'abandaba naye bano badayirekita baziredi n'abakozi baabwe nabo bamba weeyo kirabo nga twaleko bweru. Omuntu okuwa essaawa n'ayagaliza abantu wakiri oli akubawo ennyimba music n'abatubbewo ennyimba wakiri tunaakuba eziwemula bwe baba tebawulira tunaabawemula eyo lediyo nekwewunyisa bwe muba byeteekako wakiri ebawemula nereeta dijje nga ye awemula oba bebyobuyinza abo tebakyamakwata obaga amateeka tegakola ku ebyo nabyo wewuwe oli naamanya essaawa 2 akola ekintu eki kuwemula ggwanga
kwegamba ebintu ebikola amakulu olaba lediyo ezivaayo nga zino ate kwegamba nze mba bategeera mu ntegeera nga yanjawulo naye nga bennabagambye amannya gange nzeyika Patrick sibadde mu ggwanga mbadde natambula waliwo natambula nendwirayo ddala nange nafuna omukisa abantu ne banjagala ne baagala banyongereko ku magezi genina nengenda mu university bayita Washington State University omwaka guli ogutali guwedde nenfuna chance ne batandika okuntraininga nentegeera ate okulima kati nkutegeera bulala bembadde nabo olwaliro nga stakeholders mu byobulimi mbagambye ekigambo kye nti kati eriyo ebyuma ebirinvented bye baleese ng'okumanya ettaka lyo nti kimu kikutwalira eddakiika emu woli wenyini w'olimirako oti bw'oteeka n'omanya kirina ettaka byoba sibbi namba bbiri ekimu ku bye nategeerayo ku luno bwe natambula kyendetedde bannayuganda kyengenda okusooka okwogerako nga maze okwebaza mukulu Latigo nti yeebala omulimu omunene naye gwakoze mu bindi ono omusajja yali musomesa n'alekawo obusomesa n'akakangenda empeereze bannayuganda awasingako wali nze sibeera mu bendi mbeera Kampala aye ne Kampala mwe nazaliro naye navaamu ne neeyongerayo abantu gye bakolera ssente nagenda okulaga Kampala gye bamukoleramu ssente naliko mu kikuubo mu abampuliriza n'abandamu naliko mu kikuubo nsubuddeko Kenya nsubuddeko ebweru ate nasomakokko newakodde okusoma kwange saagala nnyo olusikwogerera kuba kwansana kuba namwanina siokenesis naye nabyo ngamba kyo wowe nagasize nnyo abantu nga nawo sirabawo naye entambula ensi yonna n'otuuka Amerika n'otuuka e Canada n'entuuka naba mwamiyiga webalekungasa ettaka lyejjajjange nali nalirekawo nga nalisuula naye kirise kati kuliko emiti onaga wamma nina ekyamakulu kyenkoze mu nsi muno bw'oliba ofuddemu Katonda tagenda kukubanja bugagga bwewagikolamu Katonda agenda kukubanja abantu babeka bwewagassa bembadde nabo mbagambye naye kati kinyamba njogerera ku lediyo ezisinga obulungi ate nga bampuliriza Katonda tagenda kubuuza byayiga lwaki towasaba ku Sande gyoberako omubuulizi omubuulizi agenda mugamba lwaki tewagenda n'osabisa bantu noda mu nyumba yatena nakuwa kusabisa oli mubuulizi bamugende nokiyingiza mutwe akubuuze gwe omulimi ekyakutwala n'ofuuyira sibeko muyita nani n'erinnya eryo lyerabira sinani eri nedyo ddagala erisebeo kubebiri ati nalyo sikyagala liyingiza muntu erita bulodiriifu gyo nebikola ebigazi nodira 240 kubanga kasooli aluddewo kkala n'omuyisa mu nimiro kasooli akale n'omaliriza n'omugjayo n'omukungula n'omuwa abantu ne tulwala kansa gwe naawe n'okeera mu kkanisa n'owanika emikono Katonda wange empangaaza akuwangaaze ng'otutta bagagoba buwangaazi bw'osaba kagane mumwekubemu nze nabagamba abantu abamu obwavu mubukoleredde nnyo n'abaana bamwe ne mubabukolerera kubanga byokola Katonda akutumya Bayibuli egamba ekigambo kino wamanga God stores up a man's punishment for his kids Katonda ateeka ekibi kyo kubanga okidojinze n'ofa accident n'akiterekera abaana bo ne bakisaavinga mu ggwanga nabagambye bembadde b'emisana eri abantu boyitako olaba obwavu ayakuwadde nnyo n'asala n'ekkubo nobalina omusajja ekimwavuwaza ng'akola n'okusinga ayingiza n'okusinga naye nga n'ennyumba yamuleka okuzimba lwaki kitaawe ayinza okuba bye yakolanga be bamu kubafuiranga tufodi mu kasooli fe tufe kansa ekyo kyetuuza ku lediyo nga kuno ne tubagulira nti buli muntu ateekwa okubaamu omutima gweggwanga olwekyo olwaba abantu be baweereza yinga tebalimbuuza kyawa poliisi aye n'omupoliisi bagenda mubuuza kyayiga gwe noddira kasooli n'omuteekamu obutwa n'omala n'owa abantu kubagga ofunye sente which is bad abapuliriza ku lediyo naye okulima kwaffe njagala okubabulira bannayuganda teri kintu kirimu ssente nga bulimi bwenkibulira abantu oluusi n'okwogera njogera mpaka tebakikkiriza okulima kusobola okukusasula bw'oba osazeewo okukukola nga bw'olina okukukola kino kyekiri wammanga kyenjagala okubabulira olunaku lwolwaleero obulimi bino wammanga olina okubimanya abalimi mugamba tukola ensigo tufuna nfu eddagala buli omu alina kyeyeekwasa naye njagala nkirambule bwe nti mbabulire
omuntu olunaku lw'oyingira okutandika okugenda okulima, buli sente gy'ofissa, buli bwongo bw'oteekayo ng'oyingira okulima, ge magoba g'olikola. Tojja kgenda ogule kasooli nga kireegula 13,000 olowooze nti oliteekako ebigimusa eby'emitwalo 2 n'ojjamu kasooli. Ensigo nga ya 13,000 gwe gy'oguze. Abantu abamu bakusesa, naddira kasooli gwe yalima n'amukongolako, nazza mu nnimiro n'asimba, n'agenda n'amuza noonya ekigimusa ekibaza kasooli. Kakati atandike ddi okubala, mwana mugimu ava ku ngozi. Gwe toyinza kuŋŋamba nti kasooli gwe wakongodde ogenza omuzze mu nnimiro ate omaliise ogenda onoonya ebigimusa ebyebbeeyo bibuuze lati gwobeewo omuntu yenna njagala odagirira ebigimusa ebisobola okugimusa omulo gwa kasooli okejja. Gwe ng'omunene wamugjawa. Toyinza gamba nti omusajja omumpi n'omukyalo omumpi musobola okuzaala omwana omuwanvu. Ebyo tebakulimbaako omukyalo omwana aba yamugjawala. Fe abamu bwe tukisuula n'enkola y'abazungu ne sayansi, bw'oba mumpi bweyagala ofuneyo olulye wamu abawanvu, oba musajja mumpi n'owasa omukazi nga muwanvu n'asobola okuzaalira omwana nga ki nga muwanvu. Oyo kisule wali awona mu Buganda bibaddengamu. Baganda bali basajja babi nnyo nnyo nga gy'okubisa twalinaga ennyindo bwenini gati twe bisajja bimpi biddugavu ne tugamba katuddukeko kukawalala tufuneyo okubaana naffe abawanvu abalabikako kwe kufunamu kufa oluli Abaganda bolaba abatuna tuti kubanga bakitaffe baali bagezi. Olaba ne mu kuzaala baali bagezi, naye mu kulima gy'ogenda okujja ssente obulwa otya amagezi. Omuntu anaafuna mu kulima otandikira kuwootegeka ng'otegeseewo bulungi, n'ogenda n'onoonya ensigo ng'ensigo nnungi, n'onoonya ebigimusa ng'ebigimusa birungi. Olitabaga mwami yiga ebigimusa buli wabitunda byakitukuli. Neebaza Katonda wengenza okuddira era nina amawulire amalungi eri mwenna mwenna abatuwuliriza ku leediyo. Emabegako bwe nali ku kaboozi ku leediyo nagamba ekigambo kino abalimi bange nebaga nti abalimi mwenna mu Uganda ayitibwa ng'omulimulimi tewagenda kulima mmere yakulyako waka aba okulima eryokulya mu biro si byammwe nnyo kuba ne bw'olima eka y'akasooli n'ojjamu ensawo emu ekumala ate obadde oyagala waaki omungi. Bw'ololima amatooke n'ojjamu akatooke kampi teyajjanga kubajja kyekotaga si nene gakuga akweriira wakulya kimu owakulako kiwaku ku kiwaku. Naye ffe abalima ey'okutunda buli kimu tukyegendereza. Buli muntu yenna ng'alima mwenna abali mu kuleta mubende, buli mulimi yenna agenda okulima okukola ssente bwe bituusa olina okugula essimu nga bagiyita ya simaatifooni. Ekyo latigo kidingana abantu okibabuulire. Buli alowooza okulima okukola amakulu genda okula simaatifooni. Kati ntandika gavumenti ebadde n'olutalo olwagiremerera naye ansa nagigifunidde kubanga bwe nali ne pulezidenti ku faamu byebibuku bye yaŋŋamba. Olutalo olubadde lukyalemye gavumenti ng'ewiyiza amagezi, bwe ntambuddemu amagezi genfunye olutalo tuluvuunuse. Buli mulimi agule simaatifooni. Bw'onootuuka mu simaatifooni yo olwemizo byemanjogera njagala bakutte peeni, ojja genda mu simaatifooni yo okole kino. Mulimu akagambo, mulimu bakaita store ki ennyamba bagiyita press store. Wandiika abalimi baffe mwenna abampuli kiwandiike mu Luganda totya, bagiyita play store mu simaatifooni. Kati manye ng'ejje tuli ku leediyo mungoberera. Buli omu genda mu simaatifooni yo, genda mu gye bayita play store nooza otuuseeyo. Bw'omala okutuuka mu play store, bw'oba tobasoma kyekyo lwaki abaana wabasomesa. Omuyinza ebyange njogera kuno nakuli. Lumu nali njogera n'abakulembeze mu gavumenti ne bagamba ekizibu kyammwe temumanyi kunnyonnyola bintu pulezidenti waffe byaleetedde eggwanga. Bwe yaleeta bonna basome nti musome mufune diguli. Kitegeeza omuntu asomyeko asobola okukwata essimu eno n'agikozesa bw'amala P7. Kati amakulu g'okusomako
bonna basome buli muntu asobola okwetegeerera nga tebakyamutegeerera so si kufuna diguli genda kunoonya mulimu no si bwe kiri bw'otuuka mu Play Store genda odawunloadinge akagambo kano wammanga kati wandiika bakayita G eya capital GR andi naye akagambo andi tokozesa kano ka AND kozesa akalinga S gye basazaamu oba seekyo kozesa ka andi END andi awo nozomaze okutuukawo bakodi bakiri BARCODE bakodi obe tuli ku radio tugenda mpola bw'omaliriza oyongereko akagamba sikaana kati nziramu okasoma kagamba GR and bakodi sikaana ndowooza mwena bonna bali ku zirediyo mungobe waliwo abatudde wano abantu ababa abajjidde ddala mu tenti bo bali mu kuwandiika nzirayo emabega nziramu kiddamu buto genda mu ssimu ya smartphone omaze okutuukayo tandika okutambuza oluusi otambuza waggulu n'ogenda n'onoonya akagambo ke bayita Prestore bw'ogenda mu gye bayita Prestore yo teekamu ekigambo kigamba GR and bakodi sikaana nyiga naye ebyo bikola sooka ku ssimu y'oteekeko gye bayita data bando wanusu 1,000 naye teekako 3,000 kubanga 1,000 luyinza obutakola 3,000 bw'omala okadawunloadi nga bateeka download bw'oba tobitegedde biwandiiko gyagenda mu kaduuka k'essimu njogera eri abalimi nammwe abalamu yeetaaga naye bano balimi bange benjogera nabo bw'omala okadawunloadinga kajja kuyingira kajje kati buli lw'otuuka nga wogenda okugula ekintu kyonna sooka bw'oba olina eccupa y'amazzi kuba yeyanguwa keba essimu gye batunda kuliko akantu ke baasaza abasinga temukategeera kabanga mubiriiti buti bwa bibiriiti bungi nnyo bwe buti buliko n'ennamba naye ennamba ebyo naawe tobitegeera kyebitegeeza naye bw'omala okadawunloadinga ng'essente bwezikookako namba ebba wakati omanye ekiddako akantu ako kaaka ne kabanga akagenda okuba ekifaananyi katunuze mu gye bayita bakodi tugita bakodi ebeera ku kintu kyonna oba cupa oba kintu kyonna okatunuzeeko bwoti bw'onomala okukatunuzaako kagenda kuba ekifaananyi omuntu gwe biveeko tandika okukoona mu kagenda bw'okatunuzangamu ne kagaana okwako okuleeta ekintu ekyo tokola kifu akaba kakubuliddewo kyekyo mu nsi terinakimanyi ekikubaako tebakakoppa tebakacupula kuba buli muntu abadde akake ate kakubuulire bw'okacupula ekiddako kino kigenda basesa mwenna abampuliriza bwe gaba amazzi munansonyiwa amazzi gano ge tunywa sijja kwogera kika kyabo sagala mubbira kalanga n'okatunuzaamu oli baaba yakoppa eri abagenda eyo ku nasa ne mu mubeene ne maduuka mulimu abaana abasomye kompyuta asikaningaako omulala n'akagaziya n'akafunza n'akupulintingera n'osiba ku kintu kyo kati ekyakamanyi kyekino bw'okatunuza ku bintu ebyatunda obaddagala lya muddo ng'oli yakasikaningira eyo yonna gye yakajja bwe banaakakuba bakakuba ekifaananyi oba banokukakuba mu kifo ky'okwogera nti lwenzi olimina obutakajja agamba uganda walaki ng'olwemanya kubanga ko tayimu yako baba akakola nyiniko yakakolera prodakiti ye naye ekibi ky'akantu kano bw'oba okatunuza maaso toyinza kumanya bikaliko kompyuta yokka mu nsi yekasoma kompyuta yokka kitegeeza buli bwotunuza sebo nsanyuse nnyo oli bano tulina mukama waffe omu ku bakulu wa polisi sebo kati gwenjogera naye mwenna abatulya ku radio sebo omukulu wa polisi toddamu kudaala gwe bwona okayingiza gitayita mu maduuka g'omubeene otunuzamu butunuzamuba kino kikyo kino tutabwana ojja kubayo olwobamale muno nga tenakwoyise buli bwotunuza bepa ojja n'abempingu n'akamotoka otikka bwotunuzaamu bwotikka bwotunuzaamu bwotikka sebo gasi yekomera onoogenda okukikola emyezi 4 nga mu mubeene temukyali kitukuli ago ge magezi gendazenawo tetukyetaaga bano
wano bya bulimi n'abakulira ebyobulimi bajje batunoonyereze. Kwata simu yo tunuzaamu kakole bwe bitaba biri ebicukuli obyenda ku mirundi ebiri okatunuzaamu katemya butemya katekanya kye kaleeta. Era bwe naamaliriza bendi nabo wano mwabanange buli wala ngenda kujja wano ngenda kubasomesa abazze wano mu tenti mulabeko kuba batonotono naddala ofiisa wange njagala nenkamulaga nenkamusomesa. Tutandike omuyiggo mwe mwenna abalimi gy'ogenda okugula ebintu kubanga ekimu ku biremesezza obulimi bwa Uganda bicukuli. Omusajja agula ebijimusa nga n'ebijimusa byeyaguze tebikola bamuguzizza vvu. Gomenti abantu batabula effu ebisebalala bibanyonyolako biwanvu atabula effu n'asima ebbumba lye mu kisenyi n'anyiganyiga n'akuleetera nakuguza enipike tebabikolera wano Kampala. Kakati wano yo omusuubuzi omanyi lwaki omusuubuzi abigula alabako amagoba mangi agenda okulaba akasawo akalyako emitwalo 4 akatuufu alyako gumu naye neyeerabira nti waali 4 kyekitundu mwazaalwa kati adidde eddagala ate n'abaana be nabo kwe bagenda okulya kweri eddagala effu. Bwe wayita ffe abamu mwe temulooza nti omusujja kwazze leero wali okitegedde ngenda nenneebaka naawe wali ensiri ne zinuma naawe ne zikuluma ze ne zewala musujje. Abamanyi bwe kiva ndya nnungi si kulya bulungi kuba olya nnyama. Jjajjawo teyasiibanga ku nnyama yalyanga vegetable doodo naye doodo mwamufuuyirako dda tufodi ogenda omuwulya nga tufodi yajjudde. Omubiri gwo mu kifo ky'okulwanyisa obulwadde obuva ebweru gulwanyisa amalagala g'owaliira mu mmere oba muntegeera bulungi abakulira ku leedi. Omubiri gwo mu kifo ky'okulwanyisa ensiri ekulumye ebintu bino ebifeebweru ebitubonyaabonya obutalwala mbiro obutalwala maaso nazikuno omuntu omuvubuka galwala amanyo osanga omuvubuka omwana emyaka 18 amanyo bagenze gakuula. Nze nina emyaka 5 sirina nalinnuma kasoni n'emerenge enzirya n'amakumba nga nyunyunta ningamalamu obusomi naye n'osanga emyaka 3 ng'amanyo temukyali. Ebintu bye mulya ate amala omukyalo mukopya ab'ekibuga Kampala ngube balya buli omutobe balya Kampala balya butuwa. Katonda bw'aba akyakuyambye ng'emmanja okyalya ku doodo ng'okyasobola okusanga akayukiyuki n'ojjako obuntu bwako obulya obuliko obulinganga n'obulya amanyo gali kusanga bukkulu. Kaakati ekimuleero ekyandiisa ekikulu kusooka kulwanagana n'abatuguza ebintu by'ebicukuli. Abo bwe tunaaba tukyabalwanyisa mu nnwanyisa eri ebaddewo tetusobola bamalawo kuba owa polisi ne bwonomulee tojja mugamba okugamba nti ndabikikulisemu enetupasi abenzooli nti akakati gwe bakubira abaana enzooli kakati bakubuulira eki kana akapakulanga bwe kafaanana omwana kajja okutwala ku nnassa akakube ne bwoliba oyagala nnyo togenda gamanyi. Naye eno essimu njagala okubabulya bwe nali ebweru saakikkiriza kati nkikkiriza leero. Steve Jobs mwabampulirayo omusajja yakola smartphone gwe muwulira kampani esinga obugagga yakola statement nga tannaba kufa mu 2 bwe nalingi ebungereza n'agamba tugenda okukola essimu mu nsi ng'omuntu bw'aba n'essimu yaba alina buli kimu kyeyeetaaga mu bulamu. Nkiddemu abampuliriza ekuledi essimu toddayo gizanyisa. Essimu bwe zitandisa okufuluma ekebera ne pressure bagenda kukola essimu ng'ekebera ettaka lyo emabega wano emuteeka olwala nga bw'otuukayo n'oleeta akatoleka ettaka n'oyiwawo ng'okyusa eno ng'ekubuulira. Essimu zikebera pressure, essimu zikebera diabetic. Essimu kw'osobola okufunira omusawo n'omala n'omulya ndi bwenti omusawo n'akujjanjabira ku simu nagati asindika esente zange mobile money n'ozimuwa n'akuwandiikira ebika by'eddagala by'oyagala n'ogenda bakujjanjaba ng'oli mu nju yo. Simu kati omulimi okusooka ebirala tunaalwanagana nabyo naye ekyokutuguza ebicukuli emubende nkyakomawo era n'agenda okinyoka nja kukuba kampeyini mu ggwanga muno. Nze sijja kuba yammwe endala, nze ngenda kuba kampeyini
okutuuka ebicupuli nga tetubikwata mu maduuka. Kaakati abalala bayinza ogenda babakulira ne bakamunye tontwala ajja kukulabamu tovaamu, naye kati gw'omulimi buli kyogula genda okimuliseemu. Akajanga tebabimulisamu ng'omufiira, ebyo tebabimulisamu ng'omufiira, ogenda bamulisa nga taata teeka wano mala buli kyentwala mala kimulisaamu. Mujja kumulisa 10 nga tebakyabireeta, bajja bibazirira Kampala mutuleetere ebiramu. Ekyo abalimi bange kyekyabampolira ku zirediyo ekimu ku bindeese. Emabegako nabagamba nti kasooli watuuse mu Uganda munagenda kufuuka bolod. Kaakati obulamu bwaffe mu kulima tuteekwa okuba nga tukyuse nnyo. Bwe tuba tugula ensigo tuzigula waani? Bwe zitamera ozizza waani? Emabegako najja benkola okukuŋŋaana ne bagamba gy'ogula ensigo mugambe oba ebintu omutego ebitakolambiza. Era nja kukuba omulanga nkyayogera okwongerako. Abantu bonna abalina lisiiti wansi ng'eriko akagamba kudusi wansasoda not returnable, abo babbi. Ago amateeka gaali ga East Africa ng'abazungu be bakyatubba. Eryo etteeka teriteekwa kukola. Tubadde mu Europe mu nsi ze tutambuddeko ze twegomba ne mu Africa kati ezimu nga South Africa, Egypt, Misiri n'ensi endala. Olaba ne Zimbabwe ebadde ewa Mugabe. Lisiiti egamba ekintu oba tokyagadde kikomyewo. Ebigambo ebyo mbiwulira bwe binnyonnyola. Era nagamba laki gye waffe mubiri towandiikanga ku lisiiti nti ekigambo nti bw'okuwansiza solo. Eyo nnono y'ababbi. Kubanga bw'onooguza ekifu nga wambadde ne lisiiti wena agenda ku polisi. Asaba polisi tonsiba ki? Omusajja namugambye ng'abitwala nti bino babicupuli. Gwe bw'obitwala tokola ki? Tozza. Omubbi obw'ekikanga ekyo kaakati oba polisi akulaza omanye amateeka mugafeeko. Etteeka ne bwelirabira ddala naddala ng'ano omulamuzi ng'akutunula amaaso kyoyogera kituufu, naye nga lisiiti gwe wagitutteewo kitegeeza watutte otegeera. Era abapolisi balina wajja kuyamba kubanga lisiiti ga goods once sold are not returnable. Naye nga mu mazima genyini wanguzisa mu ssulo gwate gwe nonga nti oguzizza ebigimusa weddagala erifuira omuddo. Kaakati eyo kampeyini nagikwalo nali wano mubeere naye etandise okutambula. Era jagamba lakigo lisiiti ziwandiikeko nti bw'otwalanga ebintu n'otuuka ne bitakukolera bulungi komawo. Latiga ekyo ekintu kiteeke ku lisiiti zaffe ng'abafakumu. Naffe ako katubeerera akapya ke tutandise. Oyagekanga endeebwa bwe bigaana okukola obulungi nze nayo nenkompuleyininga naye gwe bw'oŋŋamba bwotyo nga wanguzizza musolo gwakamya oba gwani ndi kompuleyininga waani? Kakati ebigambo bikulu nnyo bitegeera nobiba nga tunagenda mubibuuzo. N'olwekyo bannayuganda mwenna abampuliriza kukuleeta mubende n'abakatuuka kuziredyo kuba bamu bakayingira amannya bampita ega Patrick okuva mu FACOM ye Farming Consult and Management Company. Ndi mulimi ate nze Ssaabalimi wa Uganda yasooka okubeera omulimi namba emu yasooka mu ggwanga lino 2014. Tulimye tuwandiise ebitabo by'obutunda, ebitabo by'amapaapaali, ebitabo bya kasooli. Tukoze bwe twavaawo ne tulinnya omutendera oguddako ne tusalawo tubakolere n'ensigo kuba naffe baatubbirako mu nsigo. Olumu nga twakatandika okulima twalima eka 5 ne tugula ensigo za kasooli yenna n'atamera. Ne ŋŋamba eno olosi nkyaddamu ogikola. Katonda bw'atuyamba ne tuwera abalimi abasinga ne tukolagana n'abadaaki n'amakampani g'abazungu naye nga naffe twabisomako ne tukwatagana ne Namulonge badokitaasi abakulira kasooli mu ggwanga ne tugenda mu risaaki ne tufulumya naffe kasooli waffe azitowa abalira ku mazzi amatono ne tugamba ekyo tukiwonye ne tutwala babiri bwe bityo batuguza ebigimusa tebikola ne tukola ebyaffe ne tukola bye tunyikamu kasooli. Tuli balimi tusomesa abalimi ate tutunda n'ebimu ku bintu ebigenda mu nnimiro. Lwaki? Kubanga naffe kwe tusimba siyinza kutunda nsigo ya kasooli nange kwe nsimba kasooli nga nina eka 2. Oyagamba nyinza okutuuka nengenda ngula omulala nti nange engula ku wange kubanga mmanyi owange akola. Obulimi okutuuka nga tubutereezezza ebimu ku binyinziza amadde nzija mu kkubo nensanga kasooli nga yenna wakkalabi
si mweru naye kasooli ono fuwaffe abamweru naye kyetuvudde tubbye kasooli mweru naye ngoga alinganga atali mweru alinganga yasuze bweru nayagitako nankale tuki mu luzungu nkyogere mu lufuutifuuti mu abatuwuliriza tukiyita post harvest kasooli omunoga muto tandaba kukonoka n'omutwala mu nyumba tolinawo omutereka tolina amatundubaali tomwaniseeko bweru abaana tebaliwo bazze ku masomero ogenda omugjayo nga yedda akukudde akyusiza kala kasooli bwaba takaze bulungi akyusa kala mu nnaku 2 zokka kubanga manya afulumya omukko ogwasigaddemu obubisi n'asikamu isikya buto n'akyusa kala kati oyo ku mutendera gw'ensi ne ku mutendera gw'akawunga ke kawunga ketulyanga kakaawa noga akawunga bakayiyeemu kiki nekikaawa kalinga mu luluusa oli akawunga okawadura buwanu bwomaliriza ekizibu ekirala ne bwokagoya tekajja kakungumuka bukunkumusi tekabeera wamu kakati ffe tunagenda ddi ku mutendera ogudda kwemuka muwoza kasooli waffe talinnya bbeeyi anaalaga waani akaawa anaalaga waani akatuukagana na mutindo kasooli waffe bw'anaatuuka ku mutindo bajja kumugulira mu nnimiro ku nusu 15 kubanga ebweru bajja kuba bamuyaayaanira n'olwekyo ebyo ebigambo bikulu bibanya nenda kukomawo nate kamala okuwumula mu katono neeranzisa enzanyo 495 333 noti 7 noti 6 495 333 sobola osindikako message oba n'okuba ku noti 773 10 nkaaga 92 noti 773 10 nkaaga 92 alina ekibuuzo kyo ogenda kubanga okibuuza mufunze nnyo mukulu Patrick agenda kubanga akuddamu ne mukana akade twegatiddwako omukulu Irumba Gabriel omu ku basiniya kaada wano era omusomesa omukungutivu era muwaleko eddakiika 2 zokka ababuuzeeko n'oluvannyuma tudde mu bibuuzo mwami Patrick abiddemu tuve wano. Twebale nnyo mukulu Yusufu Kibalama sebo mukulu Yiga waniriza wano sebo mukulu wa polisi n'abaze mu lukuŋŋaana luno bwe tuli mu ttenti wano ate na mwenna amayengo ga leediyo zonna bwe tuyungiddwa gye gakuba tubaaniriza okuba nga mutuwuliriza era mwebale nnyo olw'okuba nti akaseera katono nnyo tugenda mu kiseera eky'ebibuuzo njakusooka kwebaza mukulu Yiga olw'okuba nti Uganda eno bwe tuwangaalira abantu bonna bagezi naye buli omu amagezi g'akozesa akozesa amagezi agamusummusa embeera mwali ate okugenda ku mbeera ki mu mbeera endala ate era njagala okwebaza kubanga basebo ne bajja batuwuliriza eyo mwenna empewo za leediyo zino wona yezikuba twakava kubeera ne pulezidenti w'eggwanga Mami Yoweri Kaguta Museveni ng'atambula ayogera ku kasooli era ne wano wennyini waffe Mubende yaliwo naye nga kasooli waffe atundibwa bbeeyi ya wansi nnyo tukyalemeddwa okumanya lwaki kasooli atundibwa ku bbeeyi ya wansi nze nzize obudde buyise nenze mbawuliriza abamu babyogeddeko dda naye okucupula okuli e Uganda wano kwe kukyasinza okubeera ekizibu eri munnayuganda ate nga bannayuganda ffenna tukyalemeddwa okuzibuka amaaso abantu balinda kubalowoleza bulowoleza omuntu n'atasobola ye kwerowoleza kituufu olwaliro abantu beerabira ennima ey'omulembe ng'omuntu okozesa kyetuyita organic manure abantu badda ku chemicals okusinga okukozesa organic manure omuntu osobola okumwekolera gwe wennyininyini wekka awo ku nnimiro yo era olwaliro ebintu bye tulya wano mu Uganda ebikolerere okusingira ddala ddala ebintu abantu babipangiridde ne bakugamba nti kasooli ono muba omulidde afaanana bwati akolanga energy food ng'omuli ofuna amaanyi osobola n'okukudula omuteeyimbwa naye ng'ate ddala ddala ebintu ebikolerere byongedde n'okwonoona obulamu bw'abannayuganda kale n'olwekyo basebo ne bannyabo olw'okulokola ebiseera kubanga omukisa ngweyanzizza bakulu mwenna abali wano tuusa ekikeererezi mbadde nateekeddwa okubeera nga nze nabasoose wano kuba mbadde omu kubateekeddwa okwogera ku by'obulimi naddala kasooli kubanga nsebo omukulu Yiga kasooli mulima naye ennima eyange nze n'ensigo sigigula n'ebigimusa sibigula nze mbyekolera
ensigo kasooli gwemazizza gwenonda nenongoosa kamaze kumukaza bulungi. Abantu bangi balya kasooli, balya akawuka kakasooli ate nekakolanga bodekirinza. Abantu ne bafuna embiro, kankize mu lulimi olutegeereka, ne bafuna embiro. Omuntu alidde akawunga keyeerimidde, kakasooli yamufuuyira tufoddi, kakasooli ayengera bwengezi, ensigo mu kyokuzitoba obulungi nga egezze bulungi, ensigo neyenkananga envunza. Tukwatagana kati kasooli oyo abamu bamukuba ne bamulya nga ate tebamugyeko nakabuta. Kati kasooli oyo ng'aliko obutwa obulyogakola nti abaana ewaka baddukana. Tukwatagana kati mukyo kyokkolanga emmere ezimba omubiri ate nekolanga emmere ekolanga bodekirinza. Bingi nyo betwalibadde twogerako nange begalibadde ssebo nyongera okutegeeza bannayuganda bonna amayengo g'empewo eno wegakoma naye olw'okulokola ebiseera twagala okwebaza ate okwongera okuteeka ettafaali ku mulanga gwa gavumenti ya Uganda. Abatuwuliriza bwe balina okutuwuliriza nyinza obutafuna kadde kakomawo kubuuza yadde okukola contribution yonna, naye njagala okubeebaza n'okusula obulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Atwenza nnyo tweyanzirege mwami Lumba Gabriel okusomesa omukogo. Abalina ebibuuzo baliwa? Omu babiri basatu. Atudduke speedi ya kizungirizi obudde butuweddeko. Aliwa asooka mu bufunze. Webalesebo twebaza nnyo okusomesa ekibuuzo. Nze Nayiga Justin mukulu asomeseza bulungi nnyo era tusuubira nga tubikutte tuyinza okuba obulungi, naye obuzibu obutataganya embeera y'ebyobulimi mu ggwanga buli mu extension service. Kati waliyo munnaffe atawulidde naye nga gyali, waliwo atatera nagenda mu misomo, wesanga ng'obulimi extension service ebutta nnyo. Pozi ekirala tusaba tusalye ku magezi ku nsonga ya marketing. Then good agronomical practices twandibadde twetaaga nnyo okwongera okuzimanya, naye nkola ki ye gyalaba eyinza okuyamba awuliriza okulaba nga atuukibwako obuweereza buno obw'okulaba nti afuna ennima ey'omulembe. Nsiime nnyo abatuyigiriza olunaku lwaleero. Amannya bampita Alinaitwe Kasolo, straight away from Britop FM 94.1. Ekibuuzo kigenda eri abatusomeseza leero nti twogedde ku mutindo ogwa kasooli mpozi n'ebirimu ebirala, naye nga yadde abalimi mu kyalo oba mu byalo ebisinga ebyetoolodde disitulikiti zaffe wano balimye, naye nga ekituufu nti tulina bano abasuubuzi ab'obumiizaani abo aba bulijjo atagenda kuwulira mulimi nti price oba ebbeeyi eriwo eyakasooli yiino, yadde omulimi kasooli amutadde ku mutindo. Bwe buzibu bwe tulina, tugenda kisalira magezi ki ekyo. Neyanziza nnyo, njagala kubuuza omukulu Yiga, oyogedde nti Facom erina ensigo eya kasooli. Ekibuuzo kyange kiri nti ffe nga abalimi nsigo ki gye tuba tusimba ye tugende maaso okusimba? Neyanziza nnyo. Webale nnyo, webalire ddala mu bufunze nnyo akazindaalo kinziriramu kuba ansa yange neye zifaanagana olwakinziriramu. Sebo mukulu Yiga neyanziza nnyo omukisa gwompadde. Ekya extension workers njagala tukkirize nti tulina obuzibu nti omuntu aweebwa obuvunanyizibwa bwe n'abuvaako n'akola ekintu ekirala. Nze kyemmanyi obulungi nga Irumba nti gavumenti eno ekola recruitment y'abakozi baayo, naye ng'abamu ku bo be extension workers abali ku magombolola, ku buli gombola lirina extension worker ate nga babawa n'entambula. Akati buli mulimi yenna gy'oli n'abakulembeze abala ku mitendera egy'enjawulo tugezeeko okwogera n'abantu abo bajje bakole ki, bajje batuwe amagezi ate batulambule. Naye omutawaana we guli nga njogera sikweka nti recruitment ekolebwa, waliwo abantu abamu ng'aweebwa omulimu nga n'ekyokukola takikola ki, nga takimanyi. Kakati awo enkola y'emirimu onaana weekoze eki, weefiiridde. neyanzeke kakati nze njagala kufundikira bwangu. Omwana oli abuuza n'agamba nti naye ensigo tusimba ensigo ki? Nze sinza mpaka nti simba nsigo bweki.
n'amazzi gano mu nsonyi wegenda tudde bakayita rwenzoli sigaganywa amazzi ga rwenzoli waliwo gye bagakwatira bulijjo nga gaabikyokulira ekyo kigambo kikulu naye bw'oba n'ogula ensigo gendera ddala abamu muteekeemu ku ssente ebyo tebijja kusangawo nze bagambye mu mubenje tulina omuntu omu amuyita Latiko eyo dipo ya Fakomu yennyini na buli kimu ekirimu endala entonotono eziddirira ziri wansi wa Latiko kaakati ekibeeyo Latiko yalina okukimanya naye nze bw'ombuuza mmanye wa Latiko kubanga eryo eryaffe ga Fakomu ekyo nkitwalako obuvunaanyizibwa n'okukimanya sigamba nti ensigo bweki naye bw'ogenda eno kyokola ffe twasalawo tukole byonna twaleeta ensigo n'ensigo zetulina tetuyinza ziwa ggwanga nerizimala pulezidenti lwe yali ewange ku faamu yasindika ttiimu ejjalawo nga tusobola okubawa muwogo ne bagaze sina muwogo gwenja kuwa Uganda wadde disitulikiti nga mbeera yonna ne bagamba we muwogo simuweza naye ngezaako okutraininga abalala tusobole okukola ekintu ekitugwanidde okukola omwami oli owa leediyo taata ekinyambye nti okola ku leediyo okulidde ngaolina omukutu gwokolera leediyo wezajja e Uganda akaleediyo akasembayo okubaako eddeeyo entono kagula 5,000 omulimi bwoba tosobola kugula leediyo ya 5,000 togenda kusookola tetunaba kubala mu balimi okyali mu balimi balya mmere balimeyo mmere yakulya omulimi ateekwa okuba ne smartphone oteekwa okuba ne leedi ebyo bijja okuyamba mu kulima bwoba tobirina nange muna ekyokukolera kikyambuzi mukama twanzenge mwami Natigo naye nga simira Fakom webalagidde ebyobulimi eri 0773106992 eri 0773106992 mwami Natigo eddakiika 3 zokka omwebale nnyo abatuwuliriza mwenna kyembasaba mwabateekateeka okusiga mugende mu maaso enkuba bwe beetuuse mu kitundu kyo tolindiriza nnyo kuba sizoni zakyuka mu bitundu ebitali bimu enkuba etonnya ewalala nga tennatuuka bwe beetuuse kasooli yeetaaga milimita 3 mu ttaka siga byebire 3 eby'amaanyi bw'obanga osiga bijanjaalo milimita ziba 2 byebirenga 2 eby'amaanyi osiga naye tubasaba mwenna gye muli abatuwuliriza oba weetaaga ebintu ebyokukozesa mu nnimiro yo keera ku Fako mu Uganda tusangibwa maaso ga poliisi enkulu ey'Emubende era bw'oba ozze ku Fako buuza n'ebibuuzo byo byonna kuba wana ebimu tuyinza obutabiddamu era n'ennamba eno ey'essimu giwandiike ejja kukuyamba nnyo naddala mu bibuuzo ebitasobodde kuddibwamu enamba eno eri 0773106992 0773106992 mwabali bitundu ebitali bimu ebisalira tulinayo branch ekakumiro tulina branch awo maaso g'omuzigiti gw'ekakumiro ate abali ebupoloogo awo mu Nsanvu branch yaffe weeri abali Emityana mujja kuba mutukubira tubaweereza ebintu byammwe abali mu Kyenda tulinawo branch kakati essimu gyenkuwadde gikozesa ennyo kuba kati ebintu bituuka mu buli nsonda kasooli omutuufu mwamiyiga kamubabuulire tuggalewo neyanzige tulina kasooli waffe gwe bayita Fako Murongo Grade alina ebintu bibiri byokka ebyenjawulo kasooli omulala yenna ayinza okuba ebirala bifaanagana naye bino bibiri azitowa empeke azitowa muzito nnyo namba 2 enkuba bwagera nti enkuba eganye ekomyawo era akuwaako tabeeranga ono omulala nti alina okumalayo sayika awankuwe amale kuteekako kirefu alyogadde n'aleete kasooli ye bw'apima nti myezi 2 enkuba yeyeweddeyo ng'ateekako wakiri ofunako akatono naye ngera ofunye enkya tulina gye tujja okubeera mukulula kigi nerabirwa mpozi tugenda kubeera kabweyakiza enkya sawa 3 bwe tuvaayo sawa 8 tujja kuba tuli wali emugungulu so tubasaba mubeereyo mu saawa enkya neyanziza bannange mwenna mwebale kumpulisa nsooka okwebaza mwenna mwenna abamidiya abali mu leediyo abankutte live mwenna mbaliriza tulabaganye nate mu bbanga siddene nnyo njakkomoo nate tusobole okwogera ffenna twogere mpozi nebirasingako kwegosebo neyanziza nyaniriza amannya nze yiga Patrick okuva mu Fako ye Farming Consultant Management Company mukama abankuumire mubeere bulungi baba Tenza nnyo tuyanzenge emikono gyaffe bwe kiba etambudde olwaleero tujja kumama erungu olina akagamba akasembayo kamu
okujjako okwebaza abatuwuliriza bozze n'okubategeeza nze director wa Mubende Parents Senior Secondary School tubaagala nnyo era ebifo bikyaliwo mutuleetera abaana kuva ku siniya esooka paka siniya ey'omukaaga ebibuuzo erya siniya ey'okuna twakola bulungi nnyo era nga Katonda ali ku saidi yaffe mwebale nnyo okutuwuliriza musule bulungi mweraba mikwano gyaffe bwe tubetambudde olwaleero bebaza mikwano gyaffe aba media betukwataganya obulungi mu kino ekintu 106 pamma 12 pamma 88 pamma 15 pamma mikwano gyaffe okuvaako mu bito okuvaako ekakumiro community radio n'abanguna mwebale nnyo mikwano gyaffe yenze ekibalamayesukato musule bulungi mweraba omulungi atulaba nkwanirizaako nnyo wena gyosiza okubanga otulaba ku Mubende TV olunaku olwali tukombekereza oba oliawo konferensi yaffe ey'abalimi era nga bano be bamu ku balimi ate nga ba agrodira abasobola okubeera nga bajja okwetaba mu musomo guno abagenda otuyambako okwongera okutegeeza abalimi baffe eyo mu kyalo bongere okunnyikiza ekigambo ky'ebyobulimi. Njagala Sofa atubuulireko amannya ge ate oluvannyuma atubuulire kiki kyayize mu musomo guno ogw'olunaku olwaleero. Weewaawo amanya Tinkesire Francis okuva mu FACO mu Uganda Lusalira branch. Kakati omusomo guno nyongedde okutangaala nakumanya eddagala ly'ekicukulu likebera otya kubanga tubadde tugwa nnyo mu nsobi n'ogula eddagala ne litakukolera mu nnimiro kyokka ng'otaddemu akasenteko. So omusomo guno gizeemu engeri y'okukeberamu ebicukuli n'ebitali bicukuli. Weewaawo. Kiki ky'ogenda okulabika nga oyongera ennyo ku balimi abatasobodde kubeera wano nga gw'olabyeko kiki ky'ogenda okwongera okubagatta ku naddala sizoni eno? Weebalire ddala kati abalimi abasigadde eyo nate era bwe mba ntuuse ku kyalo naddala Lusalira gye mpangaalira ngenda teekawo emisomo egy'enjawulo ko ne mu makyaki naddala nga tumaze okusaba nate era mbayigirize kano ak'okukebera ebicukuli n'ebitali bicukuli. Kisinga kukosa ffe abalimi abasuubuzi tekibakwatako kubanga yafa ku kimu ku magoba. Awo bwe tunaamala okukiyiga engeri gye tunaakeberamu ebicukuli kijja tuyambira ddala tusobola okukola ki okugula eddagala ettuufu. Weewaawo bw'atyo omu ku balimi bw'atyo bw'atubuulidde afuneyo ssebo amannya go kulaba ku live ku Mubende TV kiki kyoyize mu musomo gw'olunaku olwaleero? Nebaza amanya nze Saalongo Edward bali ku ddembe omulimi akyasi omututumufu owa kasooli mulimi w'ebibala kyenjize mu musomo guno neeyongedde okumanya n'okutegeera obulungi obuli mu kulima obulungi weyongerako amagoba n'ennyingiza neyeyongera nnyo mu maka okufuna okwenjawulo okweyongera okuliisa abaana okufuna school fees n'ebyetaago ebirala n'obikolako ate n'okweyongera okusomesa abalala abaneetoolodde ne balaba ku demos z'enkoze n'emisiri egibaza obulungi. Webali nnyo webali ddala kanfune omubaka Honorable Mulindwa Patrick ono nno nga oba oliawo agenda kukiikirira abantu b'e Kasambya naye y'omu ku babadde wano ku musomo gw'olunaku olwaleero era nga naye alina enteekateeka y'okukulaakulanya abalimi mu konstituensi y'e Kasambya. Honorable oli live ku Mubende TV mu musomo guno kiki kyoguyizeemu naddala guno gw'ebyobulimi? Kisooka njagala okuba omwesimye ennyo kuba nti ndabiseeko ku mayengo ga Mubende TV. Mwebale nnyo mwebale kujja ku katale mwebale kujjayo Mubende mbagaliza okukolaganira wamu naffe Bannamubende mukulakulanya Bannamubende naddala nga muyita mu buweereza bwa TV. Nga nkimaliriza mbadde mu musomo muno kyenjizeemu ekikulu tusobola okumanya tujja tutya ebintu ebyetukalina mutindo ebyetukozesa oluusi nga tubbibwa amalagala gatukozesanyina mutindo enkone zigaana okufa olwe ne mugwana okufa atuguza ebintu ebyebicukuli. Eyo nsonga nkulu nnyo. Ekyokubiri kyenjize nti essimu ya smartphone nkulu nnyo. Buli mulimi yena waali mukifo ky'okwesiga omulimisa waali badde ogyegulira oba olima bumonde gamba nze kanyingire gurupu y'abalimu obumonde oba olima kasooli gamba nze nyingidde gurupu y'abalimu akasooli oba osanze obulwadde bwa kasooli kuba kifaananyi weereza mu gurupu yo
mu dakiika 2-3 baba kuwadde ansi entuufu endagala liweetaaga oba olunda njuki yingira mu gurupu y'enjuki kati ebitabo byo encyclopedia ne dictionary nene ebyo nabyo tebyaberanga ebinene ennyo bina babifundira ku simu kwebiri buli magezi gonna weetaaga gali ku simu okwo so omuntu olanga ku smartphone eyo aba kutte buli kimu mu ngalo ze nabino abalimisa nabonsubira mu bbanga ttono bajja bati bakyalina mulimu alina kugulawo ofiisi babeere nga bagabira amagezi mu ofiisi bali batambudde kugenda mu byalo kutuuka tweyanziza honorable Mulindwa Patrick bwetutyo bwe tutambuza omusomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero nsigadde nze Senior BK ku lwa Mubende TV. Thank you for subscribing to Mubende Online TV. And now you can go global. Mubende TV. With ease we go global.